na kastoba ngofudde kulwa mungu kastoba ngosibidwa kulwa mungu ise mikono maso gamba alhamdulillah Allah ya singo manya obo ofudde kulwa mungu obaba kusibya kulwa mungu dakhala aljanna man kana ya'lam la ilaha illa Allah dakhala aljanna omuntu yenaye nakastofira ku kalimati la ilaha illa Allah ogenderi mujana cause these people wadde bitibwa babirina ne bagenda bireka kunsi bameka abafudde nga balina ebitiibwa bakabaka kabaka we Dubai yalina sente meka teyafa Allah yamujjulula ate nga yalina musiraamu kati ate gwe miskini Mandele yalina ebitiibwa ng'ensi n'ensi zigende South Africa ne zimulabako Mungu yamukomekereza teyafa Gaddafi amanyi ge yalina amamotoka ge yavuga nga tanka nga Gaddafi ajjawa ne Uganda ennyonyi n'ebeera mu bbanga bweti nemalamu olunaku lulamba nga tesse wansi Security jayina nga tebamutta ni Mungu yamukomekereza atya mu abasiramu munywerere ku ikima ya mwe munyweza akida za mwe mankana ya ilam la ilaha illa la dakhala aljanna gwe jayingire jana lwanirire dini yo muve ku byensi mboze ku kugundi mboze nwanira gundi simanywanira chiza byesi je simanya nwanira bantu abantu